President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine Simusanyufu olw'engabanya y'emirimu egya gavumenti mu ggwanga lya Uganda. Alipota yafulumiziddwa ekitongole ekinoonyereza ekya gavumenti eya kuno ekisasulwa omuwi w'omusolo wa Uganda mu gavumenti ya Museveni, era nga bekyazudde biraga nti engabanya y'emirimu gya gavumenti esinga obunene egenda mu bitundu ebya West Uganda. Museveni gyagamba mbunno gyazaalibwa ne kuddako mu Northern Uganda oba mambuka ga Uganda gye basinga okufuna emirimu gya gavumenti olw'okojja wano mu Buganda ewaffe, ate abannaffe ab'omu Eastern Busoga Bugisu ne basembayo n'ebitundu 15. Western Uganda Mwai Museveni gyagamba gyava bafuna emirimu mu gavumenti ebitundu 47 ku 100, mu Northern Uganda ebitundu 20 ku 100, mu Eastern Uganda mu Buganda ne babanga bali ebitundu 18 ku 100, ate eri bannaffe aba Eastern Bugisu Busoga Mbale nabanga bafuna ebitundu 15 ku 100. Bino nno bye bitabudde omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kankulageyo nga bwolaba bwafulumiza akantu kano kajje ku kunoonyereza okwakoleddwa mu Uganda engabanya y'emirimu gyekolebwamu. Era ng'okugaba emirimu mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni olwaleero Uganda eri bwetyo nga bwolaba abamunaffe ab'omu Western gyagamba nti gye bamuzaalira ewali maama we ewali taata we baabo emirimu abawa kidomoole balina ebitundu 47 ku 100 mu mirimu egifuga eggwanga Uganda. Bannaffe ab'omu mambuka n'abawa ebitundu 20 ku mirimu egifuga eggwanga Uganda. Ate bannaffe ab'omu Buganda n'abawa ebitundu 18 ku 100 ku mirimu egifuga eggwanga Uganda. Bannaffe ab'eri mu Eastern Busoga Bugisu Mbale Mwakagwa Bagisu n'abawa ebitundu 15 ku 100. Awo nno omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine wasinzidde n'awandiika ebigambo bino. Biwandise mu Luzungute naye ngenda bijjayo ate mbikuddizeeko mu Luganda tutambule wamu. Agambye bw'ati mu Luzungute nti when I spoke about injustice and inequalities in our society, the regime branded me a tribalist. They even plotted charging me with promoting sectarianism. Now the Equal Opportunities Committee, to their credit and at great risk, boldly blot out the glaring inequalities. Hopefully, the regime and its apologists can now take time to reflect on the Uganda we deserve. Our mission is to build a country at peace with itself and at ease with its neighbors. We want a nation built on fairness, meritocracy, and equality. That is the only way we can grant prosperity for ourselves and the generations to come. Natulawo ekifaananyi ekyo. Agamba atya nga tuze mu lwaffe olulya Katunkuma. Agamba omukulembeze nti bwe yavaayo n'ayogera ku bigambo bino obutali bwenkanya n'obwannakyemalira n'obulyake n'okweyagaliza okuli mu Uganda yaffe, gavumenti ya General Museveni n'abantu be bagamba mbu Kyagulanyi musosoze mu mawanga. Era baavaayo ne baagala n'okumuggulako omusango ogw'okusosola mu mawanga. Era ne bate kati nno akakiiko kaabwe akanoonyereza ku ngabanya y'emirimu gya gavumenti mu ggwanga Uganda aka Equal Opportunities Commission kavuddeyo ng'akozesa ensimbi z'omuwi w'omusolo ezikaweebwa Parliament oba ezikaweebwa omuwi w'omusolo ne mu bugubi obungi kaasibye omutima ne koogera kaate ng'omusezi agula essiyani obutali bwenkanya obuli mu ggwanga Uganda. Era
kino kati kitegeeza abo abalya Museveni mu ngalo bagenda kumanya ggwanga ki olwaleero, eggwanga lye tulina okubaamu oba eggwanga lye teetaaga, ffenna bagenda kwekuba mu mitima, bagenda kwetunulamu bategere eggwanga ki lye twetaaga okubaamu oba okuwangaaliramu ffenna bannayuganda. N'agamba nti omulamwa gwaffe oba olutalo lwaffe luyimiridde kuzimba Uganda erimu emirembe ku lwayo ffe abantu bababeeramu era na emirembe okweyagala ne ku bandiraanwa baayo Rwanda, Congo, Zaire biki n'agamba nti twetaaga okuzimba ensi ku bwenkanya ku kweyagaliza ku butali busosoze mu mawanga, ku butali busosoze emirimu gya mwana waani nga tusinziira ku bwenkanya wonna mu ggwanga Uganda. N'agamba nti yokka y'engeri gye tukakasaamu enkulaakulana y'eggwanga Uganda, enkulaakulana yaffe n'emirembe egirijja n'egyo egiriddawo. N'atuwa akafaananyi ako koolabye obulungi omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine n'akatuwa netuketegereza bwe katyo engeri emirimu gy'eggwanga gigabanyizibwamu nti Western General Museveni claiming nti gyava bo emirimu abawa kidoomoole ebitundutundu 47 mu gavumenti be bafuga anti bateera embundu. Mu Northern Uganda wava Norbert Mao Ssaabalamuzi Owinyi Dollo n'abawa emitundutundu 20 ku 100. Ate wano mu Buganda ewava Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, ewava Betty Namboza Bakireke, Mathias Mpuuga Nsamba n'abalala mu gavumenti balinamu emirimu ebitundutundu 18 ku 100. Ate eri mu Eastern ewava muganda waffe Nyambeshe, ewava muganda waffe Bigirwa Moses, ewava muganda waffe Swengere Everywhere, ewava muganda waffe Pastor Muwanguzi, ebitundu 15 byabawa ku 100. Oba munfunye. Ate nayo Uganda engeri emirimu gye gigabanyizibwamu mu gavumenti ya General Kaguta Museveni ebyo bitanudde President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine n'asalawo agambe nti nabagamba ne mumpita mbuno ne musosoze mu mawanga. Bo bannayuganda mu nsi yonna emitala w'amayanja ne Uganda tubuuza ensonga eno bagyogerako ki? Ntandise ne muganda waffe Swengere Everywhere muwoomya n'agamba labisa ssebo Mr. President. Kadama Family TV n'agamba n'abajjuwe kani n'abanjawo Kadama kinene ekintu kyo Kadama Family why okay namutaba Sylvia mukama wange n'agamba Jesus Christ okay Charlie Sima Immaculate n'agamba West has 47% but what wonders me more is 100% of refugee who stays in Western Uganda they the one who gain in that not we Westerners. Nozowulidde abaana ba Western bagamba nti ebyo ebitundutundu bye mulaba 47 ku 100 ebiweebwa Western Uganda temugamba mbu biweebwa abaana enzaalwa eya Western Uganda. Waliwo abagwira abaava gye tutamanyi naffe ne beesenza ne babba ettaka ne beesenza mu kitundu ekyo kya Western Uganda ne beetuuma nti gye bava ewaabwe bebeewa emirimu egyo naye so saabaana enzaalwa ey'omu Western Uganda. Ndowooza munfunye. Okay, namutaba Steve n'amugamba lalala intruders, alright. Okay, Alex Ken n'agamba bannange Museveni just leave us alone. Imagine citizens crying while there is refugees who are treated better than citizens. Mulangwe Abdal Kimera n'agamba they've been slapped direct to their faces with truth, but because they are doing intentionally, they will always find someone else to blame. Thank you, Mr. President, for a job well done. In the history will exonerate you. Okay, Momo Mano James Nagamba, a leader, a Lashda Queen Nagamba. That's why the country is at its grave.
Darson tour guide Uganda nagamba naye Chembuza. I am from West and surely we have a big clan but not one including our family friends is connected to the government. I think we have intruders in the West. Kiboko mugenda kutukuba ezobwerere. Gemazima kale noza muide konsani abanafa bava mu Western Uganda nabonga bakayana bagamba banne mwena tukuba kiboko zaabwe naye siffe tuli mirimo wadabe nganda za fatwali no mwaliko wabula abazi abagwira abajja ne besenza mu kitundu kya cha Western Uganda bebewe emirimu ejo kulaba na Uganda muloze nti no fene bambisiffe temutukuba mboko tuina abokuzi kubemboko tubamanyi era nge sawe tuse tujja basi bulaja zulira ati no Kyagulanyi okuva na jukiza bino kisinzide ku bigambo byayogera yali wali Luwero mujukira bulungi ebigambo byavayo nayogera ku ngabanya y'emirimu mu ggwanga lya Uganda banji bamuvuma banji bayogera ebitasaanidde banji bayogera ebitaliyo nga bagamba oyo Kyagulanyi yasosola mawanga oyo Kyagulanyi byayogera temuli oyo Kyagulanyi muyaye oyo Kyagulanyi muyekera bingi babyogera wano era nga babisiba ku President Kyagulanyi bakulembedde mu kusosola mawanga kulembedde kwagala ekitta abantu mu ggwanga Uganda n'olwekyo mu binnyo era basinzirako ne bamugana obutaddamu kukola country wide tour oba nation wide tour eza national platform. Jagala tujukanye ebigambo bino kuba tulina okubyejjukanya kuba President ogamba ne batamukkirize kugenda mu bitundu bya Uganda byonna bya Buganda okubyetoloola mujjukizenga ebigambo bino mumanya amazima amatuufu era mumanyi kimwagala okukola mu abaana ba Buganda anti ntandisi. Songeyo manyi bulungi nnyo tibateekateeka ogesaako okunnemesa okutuuka mu bitundu bya Buganda ebyenjawulo. N'ensonga eyo osazeewo okozesa omukisa guno nga nnyimiridde wano e Luweero nga nnyimiridde ku musaayi ne ku magumba g'abakittaffe ne bannyaffe ne baganda baffe nga nnyimiridde wamu nammwe abakulu abaaliwo mmwe mwaleeta. Njagala okwogera si n'abantu b'e Luweero bokka wabula njagala okwogera n'abantu ba Buganda yonna. Abantu b'e Luweero mmwe mwaleeta Museveni naye ate okutwalizaamu abantu ba Buganda mmwe mwaleeta Museveni. Bakiŋŋambye nga n'abamu bakinnangira timwe Abaganda mmwe mwaleeta Museveni ate nga bambulira mazima naye tebakomyawo ne baŋŋamba ate era mu Abaganda yemma Museveni basinze okukozesa okulemera mu buyinza ng'anyigiriza bannammwe. Kale nno wadde tuli wano bulemeezi bassebo ne bannyabo njagala okwogera n'Abaganda bonna mu buli ssaza lya Buganda yonna. Njagala okwogera n'Abaganda abali e Buddu ewava Matayasi Mpuuga. Njagala okwogera n'Abaganda abali e Bugerere, Abaganda abali e Buluuli, Abaganda abali e Busiro. Njagala okwogera n'Abaganda abali mu Busujju. Njagala okwogera n'Abaganda abali e Butambala ew'amawanga Kivumbi. Njagala buno obubaka butuuke ku Baganda abali e Buvuma ku Lukalu ne mu Bizinga. Njagala okwogera n'Abaganda abali e Buweekula, Abaganda abali e Kabula. Njagala okwogera n'Abaganda abali e Kooki ewajjajjange City Center mu gye yeebase. Njagala okwogera n'Abaganda abali e Kyaggwe Namboze gy'ava. Njagala okwogera n'Abaganda abali e Mawogola. Buno obubaka njagala okusindikira Abaganda abali e Mawokota jjajjange Walakira gye yeebase. Njagala buno obubaka mbusindikira Abaganda abali e Ssese mu Bizinga. Njagala okwogera n'Abaganda abali e Singo Ab'Embogo gye tusibuka jjajjange Kayira gy'atudde e Mugulu. Njagala buno obubaka bugende eri Abaganda abali e Kyaddondo gye mpangaalira. Njagala buno obubaka butuuke eri Abaganda abali e Gomba kitange gye yeebase. Njagala okwogera n'Abaganda bonna mu Buganda. Mbamanyi nti mugoberera era muwuliriza. Nsaba buno obubaka bubatuukeko Baganda bange mwenna. Obubaka bwange obwaleero njagala batuukeko so that singa bannemesa okubatuukako, singa amagye gonna gannemesa okutuuka eyo, message gye njagala obatuusako njagala mbeere nga magifunye. Ate bwe naasala amagezi nga bwe ngenda okusala amagezi nga Kibanda okubatuukako njagala nziranyizi bakange.
kugenda maaso nga nziriŋŋana obubaka buno. Nja kugenda maaso bino ebigambo nga mbibagamba nga bwe mbigambe bannayuganda abalala bonna paka lwe muligula amaaso bino ebigambo ne tubijja mu bigambo ne tubiteeka mu bikono. Baganda bannange yeffe twaleeta Museveni naye bw'anyigiriza tanyigiriza ffeffeka anyigiriza buli muntu. N'ensonga ekitukakatako nga bwe twakulembera mu kaweefube okuleeta nakyemalira Museveni ow'okutwala Museveni. Mu mwezi gwa Desemba 1980 waliwo okulonda wano. Okulonda okwo kwali wakati wa Dr. Paul Kabanga Semogerere ne Dr. Milton Obote ne bakandidate abalala abatono. Mwabo mwe mwali ne Museveni. In fact Museveni ye yali Katumba oye owa 1980. Teyafuna yadde 2% eyakalulu. Naye okulonda lwaggwa n'agamba tibamubbye akalulu era n'atandika olutalo. Kayindo Tafiire gye bubuddeko nga baziika Adoniya Tiberondwa e Bushenyi yajja kubanga baagejja ebisakiro tebakyatera kwogera mazima. Kayindo Tafiire yajja n'ayogera amazima. Tibaayambalanga yunifoomu z'Obote ne bajja muno mu Luweero ne batemula bataata baffe ne maama baffe ne balepinga abakazi ne babba ebintu byaffe ne batta abantu baffe ne batulaga nti Obote yabase era twanyiiga bakitaffe ne banyaffe banyiiga ne bawagira Museveni kubanga baali baliko mbisi baali balimbiddwa nti Obote yassa abantu baffe. Twabawagira twabeegattako era olutalo lwagenda okuggwa ng'Abaganda ba kuno 50,000 balusuddemu akaba. Nkiddamu olutalo lwagenda okuggwa ng'Abaganda ba kuno 50,000 kitundutundu kya miliyoni nga balusuddemu akaba. Wane Nakaseke akabanga katono nnyo okuva wano. Oba ogenzeeyo ojja kulaba entaana eziri open. Obuwangwa b'abataata baffe ne maama baffe kusimisa amannyo buli kungulu tebafunanga na chance kuzikibwa mu kitiibwa. Bw'ogende Nakaseke na buli wonna wano mu Luweero ne mu Kasana ne mu Triangle yonna abaana paka kati babeera balima ne batema ku magumba ne batema ku buwanga. Ekyo Museveni kyatukola naye atusasudde atya? Museveni yasasula atya Abaganda ba kuno? Atugobye ku mataka gaffe gonna n'ageddiza ye n'abantu be. Anyoomye n'akkakanya n'azaalawo Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda. Era mwenna ne mwasembayo okuwulira Ssaabasajja Kabaka ng'ayogera yakyogerako n'agamba talina buyinza, obuyinza bwe baabuwamba. Ssaabasajja muntu mulamu mukulembeze abeera kaamu ayinza okutayogera byonna bimalayo naye nze ndi mubanda wa Kabaka byonna ndyogera ne mbimalayo. Bwe baalinga batambula ng'Abaganda bakuno mulaga Museveni ekkubo banadduli nga bamulambuza gy'anaayita tetwamanya ye yali ali mu kulaba amataka malungi g'anabba ng'afunye obuyinza. Olunaku lwaleero Muganda wa kuno bamukakanyiza era ekigambo Muganda kyafuuka kivumu wano mu Buganda. Nkiddamu ekigambo Muganda kyafuuka kivumu wano mu Buganda. Museveni buli entakera abeera atuwoninga fenga Abaganda tayagala kuliira nonsense oyo yakali abeewaabwe. Abo bonna abaagezangako okwogera amazima babatiisatiisanga babaavuwazanga babawambangako ebintu byabwe abalala ne bamaliriza nga babasse. Abasajja ba kuno abaali nga bagagga bamulwana bawava munno baagi Kigundu babawambako mabanka gaabwe ne bamaliriza nga babase n'obbatta. Ennaku ntono eziyise mukadde waffe Hussein Kyanjo yaziikibwa naye mwenna mumanyi nti yattibwa buttibwa. Yakyogera nga mulamu era tukyogera ng'amaze okufa.
olunaku lwa leero wano wenyimiridde twandibadde tuyimiriddeyo ne muganda wange Jakana Nadduli. Naye bamuwamba ne bamutulugunya ne bamala ne bamutta. Sheikh Nomuzata bamutta. Bishop Cyprian Kizito Lwanga bamutta. Bishop Jana Lwanga bamutta. Jeno Kasirye Gwanga bamutta. Bangi bonna babatta ng'okulonda kwa 2020 tekunnagwa obanga kugenda amaaso obanga kwakaggwa. Bonna bafiira mu ngeri etategerekeka. Bangi nnyo bano bemenyeko be batono baganda bange. Naye njagadde obbalaga nti Museveni agenza atirimbula abantu baffe abamu abatta mu kyama abalala n'abatta mu lwatu. Kakati nga Sheikh Kirevu bano ne bamukuba amasasi mutwe ne bamutta. Museveni bw'atyo bw'asasudde abaganda bakuno. 10 z'abaganda baffe naddala wano mu Buganda batuwagidde ekutali musango babakwata ne bababuzaawo abalala bali mu makomera abalala paka kati tetumanyi gye bali. Museveni bw'atyo basasudde omuganda wa kuno. Bajjajjaffe bagereesanga nti Sserwajja okwota akira nnyinimu entannama. Naye Museveni weerimba toyinza kusinga nnyinimu ntannama. Bajjajjaffe bagereesanga nti gwenyegere. Museveni yasalawo otusambye eggere naye ate tuli bangi okusinga ssebo era nkugamba tiweerimba. Bajja wano n'amagato gaabwe n'obusaati nga buyulise. Bangi kuba tebalina wadde andawere ey'okubiri. Naye olunaku lwa leero be bannannyini ba buli kintu. Wano ku ttaka ly'abajjajjaffe kati bo balina mayiro na mayiro z'amataka. Muganda waffe olabona olutabaguzi musajja ki gye twagenda wali e Nakaseke gwe baasenda ku ttaka lye. Muzeeyi w'ekimegeredde Muzeeyi Mugambwa bamuwamba ku ttaka lye ne bamutulugunya. Muzeeyi Mugambwa yafudde olunaku lw'eggulu era agenda kuziikibwa nkya. Afudde tafunye bwenkanya. Naye abo be batono ennyo ku bangi abanyagiddwako ettaka lyabwe abagobeddwa ku mataka gaabwe wano mu Buganda. Museveni bw'atyo bw'asasudde abaganda ba kuno. Be bannannyini ba buli kimu, be bannannyini mataka ga kuno, be bannannyini zi woteeri. Kati ebirombe bya golodi emubende nawona mu Buganda byabwe be bannannyini baabyo. Be batunda embaawo za kuno be bannannyini mafuta. Babbye buli kimu baganda bange. Baveterani abalwananga nabo be bayitanga bakisaati ababatambuzanga obbalambuza n'obbalaga amakubo kubanga bo baali bagwira tebaali bakuno baali tebamanyi makubo. Kati kagulupu akatono bwe kati ke kannannyini kalwano. Kagulupu akatono bwe kati katufuula baddu ku ttaka ly'abajjajjaffe. Kinkakatako okukibagamba baganda bange kubanga saagala kubeera politically correct. Njagala kubabulira amazima kuba kinkakatako. Bajjajjaffe tebalitusonyiwa bwe tutagambagana mazima. Mba neerimba bwe bansumika luno olubugo nenzijano nentandika okwogera ebibawoomerera kubanga bye bigenda obbasanyusa. Sigenda bibabulira yenze mitembo. Nja babulira amazima nga bwe nyina okubagamba. Abasajja abajja nga beegonza ne tubasembeza ne tubayamba kati be bannannyini ba buli kimu. Baganda baffe ennaku yabaluma ne bagenda ku nnyanja bavube naye kaakati ne ku nnyanja baagibagobako. Mulaba bu vidiyo ku TikTok nga baana ba Buganda babasuula mu nnyanja y'abajjajjaabwe kubanga Museveni n'Abachina beddiza ennyanja Nalubaale. Beddiza ennyanja Kyoga. Beddiza amayanja gonna si wano mu Buganda wokka ne Busoga ne Mulango mu Uganda yonna. Ekyennaku ekisingira ddala baganda bange nti bakozesa abamu ku ffe abatono be basuulira obukunkumuka ne babakozesa okunyigiriza ffe baganda baabwe. Muzze mubalaba
abalemesa enkyukakyuka baganda bannaffe. Museveni making sure picking Muganda munno bw'abata mupikinze mbakulembeze baddiini ajja mupiki atamulonda mubakulembeze bannono bw'atamulonda mubakulembeze bannono ajja mulonda mu bayimbi bw'atamujja mu bayimbi ajja mulonda naye ajja kumakinga sure afuna Muganda munno kuba bamanyi bali tojja bakkiriza ne Muganda munno bajja ng'anafuya omulamwa okugenda okutaasa gwe kyangu nnyo okubimba nokkiriza naddala nga bakwaddeyo obusengo butonotono naddala nga bamaze okwabuwaza kyanaku nnyo. N'olw'ensonga eyo baganda bange njagala okubebuuzako ani yatuloga abaganda ba kuno. Bw'abaawo eyatuloga olunaku lwaleero eddogo eryo ligenda kufubuka. Olunaku lwaleero saze wano kola campaign. Olunaku lwaleero saze wano basaba bululu kuba mwanonda dda mwampadde obululu era njogera nammwe nga pulezidenti wa Uganda omutuufu. Nkiddamu njogera nammwe nga pulezidenti wa Uganda eyalondebwa abantu. Museveni nga bwe yawamba obuyinza mu 86 bwe yawambye obuyinza mu 2021. Ensonga enese wano bannange tetuze basaba bululu, nzize kubasisimula, nzize kubazuukusa, nzize kuttakkiriza obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bwe yasembayo bbawa nti temubongoota. Nzize bazuukusa, nzize kola ki? Nzize bazuukusa. Uganda zukuka bambi, zukuka bambi. Gamba muno zukuka, gamba muno zukuka, gamba muno zukuka. Baganda bange ekiseera kituuse. Ffe ng'omugigi tukole kye tulina okukola. Kiri mu byafaayo nti abaganda ba kuno muli bantu bambavu, mulina courage, mulina obuvumu, ate mulina n'ekisa kyannaku gy'abantu betukoledde ekisa ate bazalayo ekisa kyaffe, banyomye ekisa kyaffe ne bakifuula obunafu. Mbasaba olunaku lwaleero ekyo kikome. Mbasaba nammwe munyigeeko kuba atanyiga abeera mu ki? Atanyiga abeera mu ki? Ekiseera kituuse baganda bange. Tukulemberemu nga bwe twakulemberamu okuleeta Museveni, tukulemberemu Museveni ne bayeekera banne batuviire tubeere mu nsi yaffe nga tweyagaliramu. Musaayi Uganda yafuuka ekisekererwa mu mawanga ageetoolodde ensi yonna. Uganda yafuuka ekyenyinyolwa bassebo ne bannyabo, ate nammwe mukimanyi emisolo gye babigika abantu naye nga tetulaba kyegikola kuba amalwaliro gaffe gongera kuvunda n'amasomero gaffe n'enguudo byongera kwonooneka. Gavumenti ya Museveni bakanya kugamba timunyweze emisipi gyammwe, bo emisipi gyabwe nga bagaziya migaziye. Abantu baffe bali mu kubonaabona mu bwavu naye nga bo bali mu kuzimba zikalina eziringa ziwoteeri, bali mu kweyagalira misolo gyaffe, bali mu kuza zi birthday. Olunaku lwaleero Museveni akozeseza biliyoni ne biliyoni ng'akuza birthday. Bw'aba takuza yiye ey'emyaka 80 n'omusobyo akuza ya kitabani kye kino ekigwagwa gwagwe. Ndowooza ebigambo mubifunye. Ebigambo by'omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mubifunye bulungi era mubitegedde. Byebyo eggwanga lyaffe, ensi yaffe bagyefunza, bagitwala yafuuka yaabwe, so sitekyali yaffe bannansi. Abagwagwagwagwa. Kale eyo Pulezidenti gy'asinziramu ebigambo byayogera e Luweero
n'akomyawo kino ekirabiseeko olunaku olwaleero. Bano abasajja ng'ate omuntu gwe basasula ensimbi kennyini ez'omiwa omusolo yabakonye mu kawompo n'alaga ensi nti bano emirimu gy'eggwanga ate bagyegabira bokka, wabula tebagigaba ku lwa bannayuganda kyenkanyi, bagigaba bagyegabira. Abagabira ate n'abaganda baffe okuva mu Ankole ne mu Eastern Uganda, mu Western Uganda nabo ne batutegeeza nti nedda bannange, muleme kulowooza nti emirimu egy'abasajja bagiwa ffenna, emirimu bagyewa bo nga bo abagwira abajja mu kitundu kyaffe kino ekya Western Uganda. Kale byebyo ebigambo nsubire mu bitegedde, tutambulidde awo. Omukulembeze bw'atyo bw'agambye si musanyufu naye nsubira ne munaga atali musanyufu, naye nga mmanyi one day buli kimu kijja kutereera. Mbaagala nnyo bataayi bange, tujja kuddamu tugambe ebigambo. Omukama abankuumire. Mweraba.